Bannayuganda ekintu ekigenda tugaana okwenunula bwe buteefumiitiriza. Bwe tubeera awo nga tukola ebintu buli omu akola kimujjidde mu bwongo bwe naye tetulowooza. Oli bw'aba afunye ekyokulya afuna kyalwaleero naye ate talowooza lunaku lwa nkya nti leero nfunye ekyokulya naye ate nkya nnaalya ki? Kati abantu abasinga obungi ekibaleetedde okutunda ensi yaabwe nga tebamanyi babalimbalimba n'obusente bwe babawa. Oli n'akwata obusente n'alyamu eggwanga lye olukwe ne yeerabira nti olwaleero bamuwadde ssente n'alya n'abwegera. Naye ate enkya Uganda ekyaliwo, olina abaana ozadde, abaana bagenda kuzaala baana bannaabwe, kyentegeeza nti ogenda kubeera n'abaana n'abazzukulu. Gw'omu olidde, abaana bo tebalidde era n'abazzukulu bo tebalidde. Naye weebuuze nti gwatunze ensi yo Uganda, abazzukulu bo bagenda kubeera luddawa w'oliba ovudde. Ebintu bino mbyogera nga nsinzira ku bantu abakoze ekibiina, abayimbi abakoze ekibiina nti beegatte balwanyise ennyimba za Robert Kyagulanyi Ssentamu ze yakwakuba. Bagenza okulaba ng'ennyimba ze zaakuba ennaku zino zirina ensonga gye ziraga. Ne bavaayo obukubirire ne bakola ekibiina nga baagala nti bonna abasigadde babamwawuleko asigale mu bbanga nga ye omuntu omu. Kituufu kuba yeera okuva edda era ennyimba ze ayimba na Nubia Nili, mpozi n'abali okumpi abamukkiririzaamu. Naye tagambangako nti ayagala kwegatta na muyimbi yenna, wabula ye kyayagala kwe kununula eggwanga Uganda. Oba atya oba atya, naye nga yeetaaga amaanyi ga bannayuganda. Kitegeeza nti bwe tuba tumwegasseeko buli omu n'abaako paati gy'akwata, kigenda twanguyira okununula eggwanga lyaffe Uganda. Naye abayimbi bagenza okulaba ng'agenda balemesa, bo ne bakola ekibiina ekyabwe okusobola omulwanyisa kimukube adde ku ttaka, nga bamanyi nti nno in case nga tutuuse mu kalulu ka 2026 kampeyini bagenda kola ekibiina ekyabwe kibe nga kitambula ne ttiimu zaabwe ez'ebyobufuzi ze basazeewo okulya nazo. Kyagulanyi abulwa omuyimbi n'omu amutambulirako ku kampeyini ze. Tulabyeko kampeyini ze yakuba 2020 mu kalulu ke twali twetegekera ka 2021. Mu kampeyini zonna ze yakuba teyatambuliranga kampeyini ezo nga muyimbi era teyatwala aba musician kumuyimbirako, wabula abantu be yakuŋŋaanyanga tewaliiwo ku baali bavuganya naye teri yawezanga muwendo gw'abantu abo. Si lwakuba nti yalaga abakuŋŋaanya nti lwakuba bayimbiremu, nedda, wabula lwakuba bannayuganda baawuliriza omulanga gwe ne balaba nti ensonga gy'aliko bonna gye baagala, baategeera nti ye mununuzi agenda okununula Uganda. Kati gwe wejja olwaleero nti oyagala mulwanyisa era mukoze ekibiina ky'abayimbi nga naye mukikoledde sayidi emu ey'ebyobufuzi nti musobole okutambulanga nayo mu kampeyini ezigenda okuddako. Nze ndabira ddala nti awo muba mulimba. Ono nno ku nsonga eno asinzidde bano n'aweereza abayimbi banne bano obubaka ng'ababuulirira ku ngeri gye beeyisaamu, nga bagamba nti ekintu kino kye bakola tekigenda kubanga kikosa Kyagulanyi ng'omuntu, wabula kigendereddwamu okutta careers zaabwe ng'abayimbi. Kuba tujjukirako abayimbi abasinga obungi abaali mu luyimba lwatubonga naawe, abasinga obungi bannayuganda baali bababodde nga baganya okuddamu okugenda mu bifulu byabwe, naye era abamu ku bo baamala kuvaayo ne beetondera eggwanga. Bwe beetonda bannayuganda baawuliriza era ng'abantu ne bagamba tubasonyiwe bali banoonyayo kasente. Naye toyinza kuŋŋamba nti wava mu nsobi eyo abantu ne bakusonyiwa ate ozzeemu ensobi ey'okubiri nti era bwe kinaba kikuyiiseeko osuubira okukomamu bannayuganda era weetonde, ogenda bba wa nsonga ki? Bwe mubanga mwagwa mu nsobi eyasooka twakkiriza era bannayuganda ne babasonyiwa, nali kati mukemeddwa mugudde mu nsobi ey'okubiri era mujja kuvayo mwetonde nti babasonyiwe. Olwo bwe munaagwa mu nsobi ezo buli nsobi gye mugwamu nga mujja musaba okwetonda kwammwe eri bannayuganda, eggwanga ligenda kubeerawo litya nga tutambulira ku bantu abalowooza obulowooza ku ssente zokka naye nga tebalowooza ku Uganda ey'omu maaso. Obubaka bwa Robert Kyagulanyi Ssentamu tubutwale nga nsonga nkulu nnyo, tubufumiitirizeeko era tubeere nga tubwejjukanyaako. Bw'olaba ng'olina ekyokuyiga ky'ojjamu butwale, bw'owulira nga tolina kyoyizeemu osobola obulekanga bwe buli awo. Bwe yatekinga over baali tebalina buvumu bumala komawo kubanga bakola ebikolobero bimala. Mukimanyi nti waliwo bamiziki bannaffe nga ffe nga bamiziki bannaabwe tetubalinaako buzibu, naye nga Museveni afulumyemu bagenda naye. Nga ffe tubaaga
nga tetubamalirako buzibu oke tetubagala nnyo naye nga tetubalinaako buzibu naye nga Museveni n'afuluma bannayuganda bagamba gwe obadde okozesebwa gwe obadde okozesebwa gwe obadde okozesebwa nga bagenda naye bagamba bulijjo nti enswera ensirusiru yeyo enswera eberekera omulambo paka mu ntaana. I can tell you muyina power y'amaanyi nnyo. Ensonga lwaki Museveni akwata bilioni esukka 30 ez'omusolo n'aziwa aba artist abatono kubanga amanyi twamuteekako tabo. Yali tasuubira nti walivayo artist omu ku mmwe bamaze ebbanga ddene nga batuzala, bamaze ebbanga ddene nga ne art tebamuwa kitiibwa nga batuyita madongo, naye kufe ne musamba ani mudongo. Of course banaffe bangi babasasula n'obasasula okuzala wano omulimu gwe bakola. Waliwo munnaffe omuyayimba wawangulira abasirikale kati ate abadongo n'ogamba kalirago